mwasuze mutia mujebale keji alero ze salina sif balamsa ko nechira museche nja ula salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Happy new year iliabu abayingide omwaka omujja 2022 era nensaba katonda nembagaliza buli kimu kye musaba katonda nga kirungi asolo kubanga akibawa oba akibatuusaako. Mwabagale birungi mubikolerere muleke kubanga tempos mulinda bulinzi obiba bunomolerako mukolerere birungi bijja batuukako insha Allah. Kakati waluwo mukyala eyali malaya afumisa omusajja ekiso mu kifuba n'amutta n'amulesa abaana basatu ne namwandu ng'agenze kulya sekukulu. So ng'ate abaka kosate mpozi na wefeza ebenja ulu baku ngubagide eyali obe yabadde mukyala we yali omubaka wa parliament we nakawa Michael Kabaziguruka mukyala ebambi yavudde mulambo ensenva imole myaka ebiri nga atoba n'ekirwadde ekya sukali. Si mawulire marungi. Kakati waliwo mwami Isaac Ssekyewa actually yabadde mwami nenga kati mugenzi yeyatiddwa Anita na Tulinda onono baba decide za wali na jana nkumbi we bagenze maso nokubanga bafunide obutakanya mukaziga akamu ikagambi wanti Isaac Ssekyewa yakapangisiza Anita na Tulinda nga ayagala kumufula mukyala we owebbali oba mukyala we owokubiri. Anita na Tulinda ono kigambibwa nti yali nekwera jange Ssekyewa gye yamujja nampangisa akazige na jana na jana nkumbi awo basobola okubanga batandika okutambuza obulamu. Naye nga Ssekyewa okola kino yalina omukyala era abadde n'omukyala gwalinamu abaana basatu balambirira era munaku zino eza sekukulu bwatyo yaperereza mukyala we oba bakanya ng'abwagalana nti agende sekukulu ajjire mukyala e Masaka era n'agenda n'abaana. Omukyala nti yagenda mukyalo kyewaabwe wabula agenda ewa maama wa Ssekyewa obago twali nsenna zaalawe munnaye ne babanga olunaku baalukwatira eyo era mukulukwatira eyo tebabadde na buzibu bonna era nga tebannalowooza nakuba nti nno bakomayo waka bakyawumuddemu n'okulaba ku mukadde. Kakati ate amawulire g'okufa kwa Ssekyewa gigasanze namwandu ono kati we twogerera Rebecca Katusiime n'abaana ba basatu nga munnange ebyabba si birungi kawugo na muzigo. Kakati nno ekikwewuunyisa omukyala ono eyasse omwami kigambibwa nti basoose kukola lutalo olw'amaanyi ennyo wakati waabwe era okusinziira ku bali mu kikomera oba ba neighbors abagenze maaso n'okubanga babeerawo baga nti basoose kukola lutalo olw'amaanyi ennyo okuyombagana wakati wa Ssekyewa ne Anita era ekyaddirire kwe kuwira omulango omunene bo owaye katugende tudduukirire tulabe ki ekibadde. Bagenze okutuuka nga Ssekyewa ali mu kitaba ky'omusaayi ng'afumitiddwa ekiso mu kifuba wabula ng'alina n'ebiwundu eby'enjawulo oba ebikuyiro eby'enjawulo kitegeeza nti wabaddewo okulwanagana wakati waabwe nga tannakuba ng'afumitibwa ekiso mu kifuba era wano badduse ne bayita bekikwatako era poliisi mu kukwata yakutte omukyala ono Anita na Tulinda eyafumise bba wabula yamukutte n'omukyala omulala Ezalina Ampumuza nga kigambibwa ntono naye ateekwa okuba amanyi ku lukwe olwalukiddwa oba ku kyabaddewo era bano batwalidwa ku poliisi Katwe basobole okubanga bawere nnemba ate mpozi zino okuba nti bannyonnyola ku ki ekyabaddewo. Omwami nno yadde muvuzi wa boda boda era yadde avuga piki namba UX 5 3 MC era eno yazze n'agisimba mu kikomera nga bulijjo wabadde akikola n'abanga ayingidde ennyumba basobole okubaako ne munne oba babeere n'omwagalwawe. Era kigambibwa nti omukulu ono newankubadde ennyumba eno yadde agisasula naye omukyala ono nti abadde akweramu gy'ayagala era omukyala yaalumiriza nti Ssekyewa si yadde amusasulira ennyumba yabadde agyesasulira wabula ng'ate Ssekyewa mulumiriza okuba nti ayingizaamu n'okuleetamu abasajja abalala. Kati nno wano we byayonoonekedde era olutalo we lwabalukidde paka omu we yaggyewo munne. Amawulire g'okufa kwa Ssekyewa gasanze omukyala Rebecca Katusiime ng'ononno ye maama w'abaana gamusanze akyali mu kyalo namugamba nti munnaye waategedde baawo
ebibye munnaye tebikyali bya ku nsi, omwaka alabika nga taguyingidde. Kale no kyamukubye wala olw'ensonga nti yabadde talina kyasuubira kuba nti ate kyefaanyiza ekyo ekyabaddewo, kubanga munnaye baateesa bulungi, gendako mu kyalo, obusukulu wenaggwa, okomewo otambuze obulamu, ate amawulire gazze bwe gatyo nga tegawoomya matu oba nga tegawoomya nakabululu. Kale nno munnaye byebyo, mwegendereza abakyala bimufuna mubajje makubo ki, ono wuuno yamujja mbwa malaaya oba mbwannekolera gyange. Tetuganye bavaayo ne bakyuka ne bafuuka abakyala abafumbi era bangi nnyo kakati bafumbo nga baveeyo, naye nange ebiseera ebisinga si bantu bangu. Oli wabanga omuze gwamunnyikira, kizibu okuba nti ogumuggyamu oba gumuvaamu, era asobola okubaako ebimu bya yeesonyiwa naye ebimu n'atabyesonyiwa. Kale ebiseera ebisinga wabanga osobola okuba ng'ofuna omuntu omulala makubo amalala, funa omuntu oyo mu makubo agugolooza nti ge matuufu, ono naye ajja kufunayo banne bwe banaasobolegana embeera zaabwe, kubanga ayinza obutakyuka 100% naye ate ng'obwo busigaddewo waliwo ajja okusobola obugumiikiriza. So buli omu yeetaagana afuna omuntu ajja mu mbeera ze. Ojja kwepanga okufuna omuntu ng'embeera ze tezikwatagana, mujja kukaayagana, ebinaavaamu tebijja kuba birungi. Kale ebyo bijjawo. Kakati bambi yaliko mbaka we Nakawa mu Parliamenti, Michael Kabazibuli, kajukira nti Parliamenti eno Nakawa eno bakajaba gyawulemu okubiteekamu East n'ebirala, naye nga Nakawa yali emu era ebadde yali ekiikirirwa omukulu ono Michael Kabazibuli, naye munnange bagyawulamu juzi era kakati mulimu Nakawa bbiri, mulimu Nakawa East eno nno nga yeekulemberwa Engineer Ronald Balimwezo. Jukira nti ono yali mmeeya naye nga kakati wetwogerera a member of parliament oba MP ku certain personnel endala ekulemberwa oba ekiikirirwa Joel Ssenyonyi. Kakati omukyala we yali omubaka ono we Nakawa Michael Kabazibuli, munnange Rosemary Ayebale, emyaka ebiri egiyise abadde ku ndiri nga ekirwadde kimusumbwa kye kirwadde kya sukaali, era bw'atyo awere nnembye nakyo paka walemereddwa, era bw'atyo Allah n'amugamba nti munnange ebyokulusi kakati ebibyo byakanga bikomyawo. Bannabyabufuzi ab'enjawulo bagenze mu kusaba n'okubanga tempozi basiibula mukamunnaabwe okuli Elias Lukwago, jukira Michael Kabazibuli ono musajja wa FDC era nga be bamukwawo abatawanyiziddwa nnyo n'okuba nti tebasobodde kubanga bakomawo mu kisanja ekyo eky'okulonda kwa 2021 badde n'ebizibu eby'enjawulo. Kakati ono abakulu nga Elias Lukwago, Lord Mayor wa Kampala, onono nga jukira muna FDC kati wetwogerera Engineer Ronald Balimwezo, ku certain mpozi Patrick Oboy Amuriat, Paul Magembe, Paul Mugambe, ono ye Mayor kakati we Nakawa, bonna basobodde okubanga abeerayo nga basiibula mukyala wa munnaabwe ono, era munnange abamu bavumiridde gavumenti okuba nti munnaye tesobola kubanga eteekawo mbeera bantu okufuna ddagala lyetaagisa mu budde bwali ateera ku nsimbi entono okujjanjaba abantu baabwe naddala balina ebirwadde eby'enjawulo omulinga sukaali, kansa oba gwe tuyita kookolo n'ebirala, nti abantu bano batawanyiziddwa nnyo era bangi bagenze olw'obutafuna bujjanjabi bumala eyo malwaliro gyaba bagenze mu maaso n'okubanga bagenda. Kale kitalo nnyo era omukyalo yagenda okubanga aziikibwa yali Saidi Zekabaale, n'omukulu Michael Kabazibuli gy'agenda maaso n'okubanga asibuka. Nze salina sifa kumata kumira mpeera, babale nnyo okubanga mugoberera.